Teri kukola mu mwanyi. Tebiriwo. Sebo n'engalo kati zigonda. Zigonda naye luli zaali zikalu oyinza ogamba mitayimbwa. Walivuna agunde gunde. Okuwandiika oluyimba lwa Kabaka Mwanga. Maanyi ga kabaka wange. Ono yenna. Ono yenna. Yabikola byonna. Yabikola. Nakulaba ku Moonlight ng'onyiga ebyana naye ng'obeera eno Omusajja ono waggulu. mulaba. Nalinnya waggulu ku katuuti nga ogaa nti bazze kukwatako mu ngalo ssebo. Kati ne mukwata bwe nti mu ngalo. Eno bwe nzinamu omusajja ono yangamba. Ndeeta akatambi. Kabaka ndeeta akatambi. Wali bw'oti ng'onyiga ekyana naye ng'okinyigira mu naye ng'okinyigira mu fuuti Naye ng'aga. kasooka olindeko kabaka wange. Lwaki bw'otambula n'ovimba abasajja n'abakazi banyiiga? Lwakuba nti nanyirira, bambalanira kunyirira kwange. Mpulira abalaŋŋanaŋŋana balalaŋŋana biki, mpulira abalasanasana balalasana biki, bambuuza ekiddako nze sirina na kiddako. Bombo kilat. Awo. Expo TV to the world. Alright, bakadde baffe abalungi, oli ku Expo TV, channel ya ku mutimbagano. Subscribing, sharing, agenda ku Facebook tekamu Expo, TikTok, Instagram ne Twitter, wonna tukozesa Expo TV. Amannya omwana soda aba abeera ku kamera ensonga n'azituusaako nga maridadi sana. Tuba ne bakadde baffe aba El Shaddai Money Service International, bano batambuza ssente ozeetolooza ensi eno yonna. Amakanda gaabwe gali South Africa, ennamba zaabwe ziri awo wansi, ba inboxing ensonga zitambule maridadi sana. Ate gwe ayagala okukola ne Expo TV, naawe ennamba zaffe we ziri awo, tu inboxing. Waliwo abasabye oluyimba lw'abakyakina olwa Bugingo. Abe toddamu kunsindikira bantu. Guess what, olunaku lwaleero tuli ne Kabaka Mwanga. Ne tubeera ne Digital Wizard. Abakola ki? Abanyirira. Kati wanene we tuli ono ye Kabaka. Gwe mukopi, nze mumbo wantandika na Kabaka. Kabaka mbuliza kuba kulaba. Abatula mwena mbatumiddeko nnyo. Tuli ku Expo. Tuli Expo TV. Bale mubale twagala, mutulaze n'omukwano, mutulaze omukwano, batwagadde nnyo beebale. Nga tetunnagenda wala, waliwo eyankubye akaama n'aŋŋamba olaba. Kabaka Mwanga ngenda muzza mu kyalo. Ampa ssente mmeka? Yaŋŋambye agenda kutunda ky'alina akuzze mu kyalo. Are you ready? Ne batunda ekibuga kya Kampala kyonna. Ssente ezivaamu sidda mu kyalo. Lwaki toyagala kudda mu kyalo? Sidda mu kyalo. Lwaki? Maama, mu kyalo wantamye. Mu kyalo sikyayagalayo. Oba engeri Kampala eno gy'erimu ebitavutavu, biduula, enguudo teri nfuufu, teri Tewali. mayuuni, teri kukola mu mwanyi. Tebiriwo, Sebo tebiriwo. n'engalo kati zigonda. Zigonda naye luli zaali zikalu oyinza ogamba mitayimbwa. Ebigambo bya Kabaka tumuwulidde atubuuzizaako kyapu kyapu. Katono emukopi. Okkiriza? Nzikiriza taata. Awali Kabaka ate ŋŋambe ki? Buuza ku batulaba ssebo. Nsooka okwaniriza okusinkagana wa Kabaka wange. Gwe. Bunnamu, wandifunamye n'obunnamu. Bannange. Wandifunamye. Agunde gunde. Sebo, buuza ku bakulaba ku Expo amannya go bwani ya. Mbuuza ku batulaba mwenna, mbaagala nnyo abanjagala nti amanya n'eddoboozi yenze Digital Wizard. Nga ndi musajja wa laga dance biki biki. Oli muyimbi. Okitegeera ekintu ekyo. Kati kankugambe ebigambo bino wammanga. Owa takisi waba tannakubuuza, bw'oba ogenda Kampala Mukono asookera ku mulimu gw'akola. Naawe omuyimbi mbadde manyi ogenda sooka otukube ragga, ffe abamanyi kye tunaakuwa. Munnaaye waaye Kabaka atadde tannanzikiriza kuyimbamu naye. Kabaka atuweemu akapera. Atuweemu akapera. Kabaka bw'asiima ate gw'ani agaana? Anti Kabaka, Kabaka, Kabaka Mwanga. Ndi eno nanyirira. Digital, Digital Wizard. Ha! Nanyirira. Nze Digital Wizard Kampala mulimu nga kibuka. Kabaka Mwanga. Awo Kabaka olina ozimbawo. Olina ozimbawo kuba bawaana ggwe. Okitegeera. Wava ku ki taata nga tunagenda mu maaso owandiika oluyimba luno? Okuwandiika oluyimba lwa Kabaka Mwanga. Maanyi ga kabaka wange. Ono yenna. Ono yenna. Yabikola byonna. Yabikola. Oluyimba luperforminga lutya? Kuba Kabaka Mwanga yatufuukira ekizibu mu kibuga. Oluyimba luperforminga bulungi nnyo lwa nsonga era Kabaka Mwanga. Era okiwulira kye kiriko. Video yawedde. Video yawedde eri out. Ayagadde ogirabako video eyo eya Kabaka Mwanga agisangawa? Ogisanga ku YouTube yange nkozesa Digital Wizard Official. Ne Kabaka wange yennyini mwali ali atebenkedde. Namulondo kwali. Nga tetunnatalaga nnyo, olinayo ennyimba endala besides luno eno? Nnyinayo ennyimba zange mabega. Tubadde tulinayo Ayo, What Are You, Obudde bw'ekiro. Ya, tulina n'olupya lwe lwakoze era Kabaka Mwanga njalutuleetera mu kabaka wange asooka aluyiseeyiseemu, tulabe ekigenda mu maaso. Kabaka Mwanga, owulira otya nga mu kibuga mwoli buli wootuuka bakuwaana, bakukoledde ennyimba? Mpulira bulungi nnyo, simanyi nakumanya kyendiwa Mukama Katonda. Byana biwala nga bikunyiga, nakulaba ku Moonlight, nakulaba ku Moonlight ng'onyiga ebyana naye ng'obeera eno Omusajja ono waggulu. mulaba? Eh. Nalinnya waggulu katuuti nga ogaa nti bazze kukwatako mu ngalo, ssebo. Kati ne mukwata bwe nti mu ngalo eno bwenzinamu, omusajja ono yagamba Ndeta akatambi, kabaka, ndeta akatambi. Wali bwoti ng'onyiga ekyana naye ng'okinyigira mu futi. Naye ngaaga. kasooka olindeko, kabaka wange, lwaki bw'otambula n'ovimba abasajja n'abakazi banyiiga? Ah, lwakuba nti nanyirira, bambalanira kunyirira kwange, bambalanira kunyirira kwange. If okunyirira was a person, Kabaka Mwanga wandibadde ggwe mutuufu. Onyiridde, otandise n'okkuba obuguudo mu mutwe. Kati kano Mpulira kagenda bulungi. wakaddala akaayi. Kano tekaddala akaayi, wabula kavuga kava mu kibuga Kampala. Toyagala kuddamu wulira story erimu kigambo lakaayi. Kyagalira ddala. Ojjagendawo mu kuziika, kulima bijja, bintu ng'ebyo, okusoma? Okusoma nsomera mu kibuga, nkugambye. Si ddala akaayi. Digital Wizard, Yo. ebigambo bye bisembayo abawagizi abakulabe ku Expo TV, osobola okubalekera obubaka musically, basuubire biki, abakwetaaze bookings, ebintu ng'ebyo? Bookings nyina manager wange. Tuba tusobola obikwasaganya, naye nga mweyongere ddala okumpagira. Amannya n'eddoboozi nsigala nze Digital Wizard, ekyo mukimanye. Mbaagala nnyo. Abampagira n'abasuubira okumpagira, ate naawe atanjagala maani, nkwagala nnyo kuba kyemanyi wanudde ojja kyusaamu. Social media platforms zonna zonna zonna, omanyi ka social media yagonza ebintu. Tutya? Digital Wizard Official. Twitter? Digital Wizard Official. Ate mulabika mmwe abagenda ku Twitter ku mulembe gwa Kyagulanyi ne bagamba tulumbe. Kitegeera ekintu ekyo. Nemulumba. Anti Kyagula na tetugenda. Bazaba ne banyabo, Kabaka Mwanga, twagala va ku set, mbadde njagala osibire abaana banaatera okudda ku masomero. Abaana boonooneka, bali mu tawuni muno bakuba ndongo, tebaagala kusoma. Kati gwe nga kabaka bakuwuliriramu, sooka obatikeyo ettwawo obubaka awo. Bannange, ze emabegako awo emyezi emyaka nga 2, nze nali sagala kugenda ku ssomero, ssebo, nga bankwatiramu kugenda ku ssomero, naye bye nalabye, bw'oba tosomye tojja kumalako nsi. Abaana aboonoonese banaye, musome, ensi kusoma. Bw'otasoma simanyi gy'odda. Okwata kkubo lya muliro lyokka. Mugeyeena. Mugeyeena, ennyanja eri erimu omuliro. Bw'otasoma lyekkubo lyolimu lyokumba nalyo. Mpozi akalala, nawulidde abantu bano batera okulumbagana, okwatakinga ku social media, ne bakogerera amafukulo, otera obalaba? Mbalaba, naye nze ndaba bamala biseera. Bamala biseera. Gwe wajjanga kiddo. Kwegamba najja. Wajjanga wajja omazeeko. Omanye enkonge y'oku kkubo yo teseguka, emmotoka ejja nejuba. Nebuuka. Emmotoka nebuuka, oluusi neyononeka, naye nga nze esigadde enkonge esigadde wendi. Kati nange ssebo nze enkonge ya ku kkubo. Mpozi n'akala, Kabaka Mwanga, twakuwulidde ng'okuba ragga, waliwo ragga gwe watukubyemu omutini nti Ragga. Tetuyinza va ku set nga totukubyemu ku ragga gwe twalabye gwe wakubye. Ragga, ragga nakubyemu. Soko tuweemu, soko tuweemu, soko tuweemu. Sabula. Nayo za Kayimba. mizindaalo. Manager agambye batukube paka ku bombo kulati, kale tukube paka ku bombo kulati. Esebo. Kayimba akandogo ke nakubye kagamba bwe kati: mpulira abalaŋŋanaŋŋana balalaŋŋana biki, mpulira abalasanasana balalasana biki, bambuuza ekiddako, nze sirina nakiddako. Bombo kilat, awo wokka. Bombo kilati lulimi ki olwo? Olwo Puerto Rico? Bombo kilat. Omanyi bw'oyingira esite byonna oba obyo bye olina obikubakuba Wayize byonna. Wayize n'oluniga, eh? Omumanyi. Sooka otuvimbiremu ng'abanigawo, kabaka. Sooka ovimemu nga Bobi Beriri. Naye nga basawo ne bannyabo, tubeebaza bannanga baagala abawagira Kabaka Mwanga. Mwebale mwana ono mulaga love, bambi mumubeereddewo ate temuzikiza. Fe mwe abamumeekinze era mumulage love, wadde ebaayo abamwogerera ebisongovu, naye ffe tetutidde. Bagamba embuyaga always esitukira akoze ki ayimiridde. Bayimiridde, teri Okitegeera. gwefuwa ng'ali Ate wansi. n'abagamba okuddayo oluddawa gye bakujja. Nze waliwo gwe nabuuza, bakujjawa n'akaayi. Kozi n'ekirala ne Digital Wizard, baana tusupportinge talent sente, baganda bange. Yeah, man. Agambye Digital Wizards gamanya gakozesa, genda downloading endongo ye, sharinga. Mwanga, Kabaka Mwanga yaliko banaye. Fere tulina nooma, genda ku Eh. YouTube channel ye, subscribinga, tekirina kyekikujjako. Likinga, commentinga. Yeah. Amannya omwana Soda, Digital Wizard Abe ali ku kamera. Mukama abatukuumire. Expo TV to the world.